kwa samu kunako nika tufune mwe chyo kuiga kintu kyengendo kugamba happening a Dubai sawa zino waliwo mwami arudde ku mobile money mwami arudde ku mobile money na yasi za bana babendi silimu Dubai wan sija kugera linya lyo sija kupostinga kifananyi kye naye ulirize mbozi mwami ngo ogende ebweru soko manye muntu kya kutwala oliwa kusuubiza omulimo soka webuze ampita atya kubanga abantu bangi babuzabuziddwa olina kulimba gwe jangu nze nnina omulimo abaana ne batwalibwa ne babateeka mu biyumba tebanatandika kukola wabula babakuumidde mu biyumba nga tebalina nsimbi zibazze waka kubanga tebalina nsimbi zigenda kugula mirimu gye bagendako abavubuka ne basooka babakozesa kubanga balina advantage eyo ndaba talina ssente anaddawa ne babakozeseza mu biyumba ebyo anti abavubuka bye balinamu ku busente obusasula luumu abaana bwe basula ne basooka babawerebe ebirwadde omwana wo n'ava ebweru ng'oli mu kubonaabona nakujjanjaba galwadde omwana g'ateesiimira wabula ge bamukako obukasi ekiri e Dubai bakugamba kinyooka njagala osooka owulirize kasitole kano n'obwegendereza otegeere omwana wo ali e Dubai ddala ali seefu anti bakugambye nti sirimu ali e Dubai awonya n'okuwonya wuliriza video kano kajja kuba kawanvu muko kakwasaamu ku nnaku nika tufunemu ekyokuyiga ekintu kyengenda okugamba happening a Dubai sawa zino waliwo omwami arudde ku mobile money omwami arudde ku mobile money naye asiiza abaana babendi sirimu Dubai wan sijja kugera linnya lyo sijja kupostinga kifananyi kye naye wuliriza emboozi omwami ono yava Uganda ng'akimanyi mulwadde wa sirimu. Banange, wane Dubai sirimu wali ate empeke bazimira abaana. Omwami oyo yalina kadaama we mu kiyumba. Kadaama ng'abeera asindika ssente ng'asindikira boyfriend we. Kadaama olwava mu kiyumba n'ajja wa boyfriend we. Ne batandika okubeera bonna. Ne babeera bonna, ne babeera bonna. Naye omwami ono bed space we bali babeera yali talina asonyi ng'alekawo mukazi we mu katanda ka wansi n'agenda muka waggulu ne yeebaka n'omulala nga ye tayagala kumanya bye njogera ge mazima kakakutande nti obadde muwala ovuddewo ovudde oze kusulawo oba oze onoonya mulimu era akugaziya okugulu n'akwebakako omukyala ono Kadaama yali avudde mu kiyumba sente ze zonna yeziyakolanga yaziwanga boyfriend boyfriend napangisawo egundi apangisawo ka bed space sente zimu naziteeka ku mobile money omwami ono gwe njogerako akola ku mobile money ku banias soogedde linnya lyo ate kyaddeyo kifaananyi kyo naye osse abaana b'abantu then omukyalo ni yagenda okulaba nga alwala lwala nnyo nga mu butuufu alwala lwala nnyo ni yekebera yangulako strip akasooka nenkamuwa ni yekebera akasooka agenda okulaba line ziri bbiri si neti zonna zireese ekiraga nti ali positive nagulako okubiri ng'ali yekka nako nekamulaga positive nalowooza obuntu buno bukyamu nagulako okusatu jukira taliko amu counseling nti munange guma kola kikolaki nagula akokusatu nalaba nga akoye results positive nabala mu kiyumba gyabadde waka gyavudde ebbanga lyamaze nga yeekuumye n'engeri gyafunyemu sirimu amangu ddala ng'abadde yeesiga omuntu ng'agamba Uganda talina sirimu era buli ajja ku kyeyo abeera talina bulwadde yeesiga nnyo omusajja ye kuba omusajja yagenda okumukira e Dubai laba bulwadde bweyokuumira ebbanga lyonna n'ogenda mu kiyumba ky'omuwarabu n'omalako contract n'ojja neweesiga omuntu akwanidde ku online n'omuwa buli kimu ekikyo n'akutta ate nga takwagala baayawukana n'eggaali ekyennaku ekisinga okukwasa ennaku gaayi ono yali abawala bonna bwe mbedde space nga beebaseeko nga mulimu n'ekiwala bambi ekirala kinoonya omulimu nga kitandise n'okumanyiira ono omukyala mukulu nga kibeera kimusekerera babanga baakusuulawo guma
ekyabula munkwe kiri munze. Omukyala ono bwe yamala okwekebera jjukira yasooka n'aguma n'aguma naye yakuba omulanga. Ndi mulwadde. Twamugamba sirika bajja kukusekerera. Sirika. Naye ekyamuyitirirako ng'ono amusujja ng'abeera amusekerera mukimanyi abakazi musekerera bannammwe ng'oli bamusuddewo nga bakwanye ggwe. Omukyala ono kyava amugamba. Gakulemye kwekebeza otandike eddagala. Ogironja Samira. Nakulabira emisinde mu bed space eyo. Ng'abaana banoonya ki? Ng'abaana banoonya buli mwana gwe bali be baseeko anoonya kakebera. Gayye tatayiza. Kasitojja tayagala kukwanagaziya bugazi ayagala kwebakeko. Sex yawooma kituufu. It is nature. Naye okwekebeza kintu kikulu nnyo. Busipi po bukora. Wapata saa kwekebeza bireke. Sexi mwiso nyo. Siri mumwali Dubai. Webu uzi. Aseba antu pameka. Hajati ya gendo kulaba ngambutu. Mchalo na gendo kulaba ngambutu ufu. Arwala, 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 arwala. Chapa gula kustripu. Nyungula stripu ezu. So mganda wange. Be careful. Mjimani video na mpamu. Nefu nechokulika. Uladde jebuli mu Dubai sirimu aluma. Sirimu ono taluma angu atomulina. Ate sirimu taleta stress. Atomulina. Chalo ni yafuna stress. Yako gamuko. Nakolachi. Nakolachi. Ne yamara na ayimilira. Sirimu na yemu alimu Dubai. Bona teri yafuruma. So guys be careful. Wekuome. Say now.